anti ziri bbiri temugeeza bizibu mugyewo engalo wano. Nina mukono gwange namugambye ankolereyo jampa oba t-shirt ngenda jambala nga wano eriko Bobi Wine nga wano eriko Museveni kuba bombi bange Kemisera yajja wano nga atabusa agudde eddalu kati aze kwebaza banaye mukulire Yesu engalo Kemisera mumujjukira omwana ono Mukama yebasiwe buli omu musizza nnyo mu linnya lya Katonda omulamu damu Mukama yebazibwe abooluganda mu Yesu Mukama yebazibwe amanya n'eddoboozi bampita Kemisera nasemba okujja wano nga mutuufu embeera si nnungi nga ndi mulalu pasita nga simanyi biri ku nsi naye nga simanyi kyantuukako wabula neebaza Mukama oyo atalya nguzi pasita wansabira n'empona abakusabira bangi mubale kunsabira n'empona bannange nayita mu kugezesebwa kungi ensi nenjogerako nenswaluka naye Mukama nkwebaza pasita neebaza Mukama kubanga batuuka n'okunziza ewaffe mu kyalo nga ne bazadde bange sibamanyi naye nzaani Mukama weyamba naawe ekitiibwa n'ettendo bimuddire era ndayira okuva ne leero siriva ku Mukama era kwakwata ku Mukama obulamu bwange bwonna obusigalidde era namuyimbiddeyo n'akayimba bakayita ogenda laba enjawulo wano waliwo amaanyi ga Mukama kyekinfuula w'enjawulo kuba ndiko amaanyi ga Mukama Mukama mpisa mu kino nyumya nange nsembeza nyiga omutima gw'amaanyi ewaluma mbako wantu nennemu binyumya naye nga yanukula kubanga oli Mukama mwebaza pasita era nsaba Mukama ayongere okuŋŋumya mbeere bulungi kubanga siri bulungi sinatereera bulungi kwetereza naye financially siri fine naye nkimanyi Mukama waali olaba yamponya eddalu n'ebirala ajja bikola Mukama ekimisana jakibula amina neyanze nnyo pasita akati banambe erina okwebaza nesa okwebaza kwange eri Katonda nga mwebaza okumbonya eddalu okumbonya okuva eddalu n'okusekererwa Mukama weebale nzaani Kemisera gwe walonda mu bangi Yesu nkwebaza ekitiibwa n'ettendo bikuddire olw'emikono Mukama tusabira omwana ono awonere ddala awonere ddala mu linnya lya Yesu weebaleko tetwagala nnyo okudda mu byayita mabega naye wayita mu bizibu bingi nnyo tugambe nti no bye byamuviirako yes but kyabwiga kikyebafunamu nga bizino byonna ebizibu bitaddewo nedda ebintu byali byantwala nnyo neerabirako naye kati olw'ebizibu ebyo bye nayitamu kyabeerawo awo ngaakulaba buli kyokola aba akulaba naye nga yeeba baba buli kyokola nokwata eri yaba akulaba so kati Katonda tasobola kudda mu bantu n'akugeera tasobola kusekerera tasobola kufa ne bwoba okudde mu kibuga ekiwanvu akujjulula nakujjayo n'omusekeza mutima nze nejja kunyambira waliwo allegations ezaaliwo nti Kemisera yesimulwadde but drug abuse okozesa ebiyagalagala okyona ebintu bye byakuvirako kubanga ovaako just nalwala nalina stress nyingi nalwala omusujja ebuddinya mu bwoyo enkolaki
gwali musujja naye ng'ebya drugs abantu bangi bajja ne bakuduukirira nga muwani neyeitugagga kakyalibama mu South Africa baleetera eddamike yaliko ramiti yaliko jjajjali omulala ramiti lwe superstar sente zo wazifuna bannange ebyo byali abafere baali bafere bampera kuzijja sibayagala oba balina lowooza waliwo yakipanga akiteeka obwati nti n'omuntu anaabeeri ngaayagala okunyamba ebyasente aleme kunyamba nga yekwatise agezeeko ezo sente kiteke so kati alemese n'omukisa gwange gunaakola ki gunajja abanajja okunyamba ebyadala ebitali byakiwanga kitegeera kati balina pati zaabwe ngeri gye bazizanyamu nezisala physically speaking oli kuki obudde buno ngeri gyolokose gyolyatidde nti oli ofuuse mulokole ogenda kudda kusigala muweri music oli secular music oba ogenda nawe kudda gospel music secular music yakusigaa YouTube, Kemisera Music, Karibu, Kemisera Music, right now, Cheku Katonda wange mwebaza kubanga bambi alwanyira ansijewa yansumula bayita wekeiza abantu bayo keiza abantu basika keiza abantu bankolako efujjo nebyanga n'omutwe ukyakala byali ekyakalana ngatakoma kubanga ekatinebaza mukama so kati lwakisinga sawa zino kyakosa You are very beautiful woman, oli mukyala musajja azadde kandi n'abamukyala but alona mubiri ali muba mwene embeera kati kalakata buverana projective that is Kemisera for you abadde mu kanisa ya pastor Wilson Bugenda obugambo busemberedde abalabiona abawagizi bonna era neeyongera osaba obuwagizi bambite nendaleeta bungi ate nga wakitiibwa nga teyesitaza nga takola ki so nsaba buwagizi wena ekirala nina enamba ya simu yaba ne so abeera neetaaze nga neetaaze olukumu oba birthday oba wonna wanneetaaga okuyimbira embaawo so enamba it is 0757 48 1495 enamba ya manager enamba ya manager so kati abeera neetaaze Kemisera yonna bakakasa nti wakomyewo kyasobola nebayimbira bulungi era banaye kyasobolera ddala okuyimba siina yatta amalala zino njagala nga talabalaba malala era njagala bakubyemu sumaliza bamba omutendeke kagensa wa eddoboozi likyaliwo eyo naye Kemisera thank you so much ababadde